ekitiibwa n'ettendo. Yesu omwana ogw'endiga, eggulu likusinza, bamalayika bayimba nti Ozanna Kabaka. Tukuwa ekitiibwa n'ettendo. Yesu omwana ogw'endiga, eggulu nalyo likusinza, bamalayika bayimba nti Ozanna Kabaka. Yesu watunaaza, watunaaza n'omusaayi gwo, era n'otujjuza n'omwoyo wo. Twala ekitiibwa gwe kye wafuna bwe watufiirira ku musaalaba, wamma watunaaza, watunaaza n'omusaayi gwo, era n'otujjuza n'omwoyo wo. Twala taata, twala ekitiibwa mukwano gwange Yesu gwe kye wafuna bwe watufiirira ku musaalaba. Obulungi bw'Omukama tebukoma, awamu n'amaanyi go. Eggulu n'ensi bikusinza Yesu, bamalayika bayimba nti Ozanna Kabaka. Yesu Kristo yeebazibwe. Mikwano, mwasiibye mutya? Mwasuze mutya? Mugyebaleko emirimu, mwebale okwagala Yesu, mwebale okunoonya Mukama, mwebale okukola. Mukama abawe nnyo omukisa. Amiina. Bayibuli etugamba nti ataakole n'okulya taakole ngatya taalyenga. Amiina, amiina. Twebaza omwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu, maama, tukusaamu ekitiibwa. Mukwano gwange, nkussaamu ekitiibwa omwoyo omutukuvu, kubanga sirina kye nsobola kukola wootoli. Nkwaniriza, mukwano gwange. Wamba akamwa kange, wamba endowooza yange, wamba emmeme yange, wamba mukwano gwange tata nagunesa olulimi lwange. Mukama, wamba abantu bano, mukwano gwange. Jangu otumaamire, mukwano gwange. Katonda omwesigwa, otujjule, Kabaka w'abakabaka, nannyini ggulu n'ensi. Mukwano gwange taata nagunesa, oteeka ekigambo kyo ku lulimi lwange, Mukama, neme okwogera okutegeera kwange newankubadde ebyange newankubadde endowooza yange, wabula njogere ekiva gy'oli. Mu linnya erya Yesu Kristo, omwana Katonda omulamu, esabye nga mpita, amiina. Yesu omulungi yeebazibwe nnyo, yeebazibwe nnyo Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu, Mukama waffe. Amiina. Mwebale nnyo okwagala Mukama, mwebale okunoonya Yesu. Amiina, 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 amen. Ekitiibwa tukiddiza Mukama, yatuyamba, yatuwa ekisa, omwoyo omutukuvu n'atuluŋŋamya. Katusome ku kigambo kya Katonda. Amannya Favor Max Namujumbi. Yes, kyoto kyaffe bakiyita Katonda Akutula Enjegere. Amiina. Bakiyita Katonda Akutula Enjegere. Yes. Mukama abawe nnyo omukisa. Tusome mu Zabbuli 91, ezabbuli essuula ey'e91, okutandikira ku lunyiriri olw'e14. Agamba bw'ati, 14: "Kubanga antaddeko okwagala kwe, kyendiva muwonya. Ndimugulumiza waggulu, kubanga amanyi erinnya lyange." 15: "Alinkaabira, nange ndimuyita, alinkaabira, nange ndimuyita. Naabeeranga wamu naye, bw'anaanakuwalanga ndimuwonya." Amiina. "Ndimuwa ekitiibwa." Mukama waffe yeebazibwe. 16: "Ndimuwangaaza nnyo, ndimukkusa obulamu, era ndimulaga obulokozi bwange." Yesu omulungi yeebazibwe nnyo. Amiina. Yesu Kristo yeebazibwe nnyo, aweebwe ekitiibwa Katonda waffe omulamu. Amiina. Yesu waffe Mukama waffe atugambye nti kubanga ntaddeko okwagala kwe kyendiva muwonya, ndimugulumiza waggulu kubanga amanyi erinnya lyange. Mukama waffe yeebazibwe. Olw'ekkumi n'ettaano, alinkaabira nange ndimuyita, naabeeranga wamu naye, bw'anaanakuwalanga ndimuwonya, ndimuwa ekitiibwa. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Olw'ekkumi n'omukaaga, ndimuwangaaza nnyo. Yesu omulungi yeebazibwe. Ndimuwangaaza nnyo, ndimukkusa obulamu, era ndimulaga obulokozi bwange. Mukama yeebazibwe. Agambye mukwano gwange, muganda wange gwe yakkiriza Kristo Yesu, amiina, no bw'oteeka okwagala kwo ku Katonda, okwagala kwo n'okuteeka Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Munnange agambye agenda kuwonya, amiina, agenda kugulumiza waggulu kubanga omanyi erinnya lye. Mukama waffe yeebazibwe. Gwe yakkiriza Kristo Yesu n'omuteekako okwagala kwo, amiina, agenda kugulumiza waggulu, agenda kukola ki? Agenda kuwonya, agenda kuwonya, agenda kugulumiza waggulu kubanga omanyi erinnya lye. Bw'onoomukaabira, Bw'otandika okusaba n'ogamba, "Taata, kino mukwano gwange Yesu," n'osinda mu maaso ga Katonda, nkubuulire, akola ki? Akuyita, akuyitaba, akuddamu. Mukama waffe yeebazibwe. Ateekayo okutu n'awulira. Mukwano gwa Yesu yeebazibwe. Mukwano gwange, haleluya. Okay, abeera wamu naawe. Bw'agambye bw'onoonakuwalanga, Alikuwonya, amiina. N'agamba nti alikuwa ekitiibwa. Bwe nteeka okwagala kwange Katonda, ampa ekitiibwa, angulumiza, amponya, abeera wamu nange, amiina, kubanga mmanyi erinnya lye. Mukama waffe yeebazibwe. N'agamba nti ndi muwangaaza nnyo. Agambye atya? Ndi muwangaaza nnyo. Okuteeka okwagala ku Katonda kikwongerako n'emyaka. Katonda agamba, "Favor wange kabeerewo, makise wange kabeerewo." Mukama waffe yeebazibwe. Kabeerewo kubanga ntaddeko okwagala kwe, kamwongere obulamu kubanga okwagala kwe kuli ku nze. Amiina. Agenda kukola okwagala kwange, agenda kutambulira mu kwagala kwange. Mukama waffe yeebazibwe. N'agamba ndi muwangaaza nnyo, ndi mukkusa obulamu. Katonda agenda kukkusa obulamu. Katonda agenda kukkusa obulamu, amiina. Agenda kunzikusa obulamu. Gwe teeka okwagala kwo ku Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Aweebwa ekitiibwa omulungi Yesu. Amiina. Twebaza Omwoyo Omutukuvu olw'ekigambo kye. Aha, era ndimulaga obulokozi bwange. Mukama agambye agenda tulaga obulokozi bwe. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Si ki, si mbeera ki gy'oyitamu, sigala ng'oyagala Katonda. Okwagala kwo kwonna kwonna kuteeke Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda agambye byonna byayogedde awo agenda bituukiriza ku bulamu bwo. Mukama yeebazibwe nnyo. Byonna byayogedde awo agenda bikola ki? Agenda bituukiriza ku bulamu bwo. Agenda kuwonya, agenda kugulumiza waggulu, amiina, kubanga omanyi erinnya lye, linnya lya Mukama. Amiina. Bw'omukaabira agenda kuyitaba, agenda kuteekayo okutu, agenda wuliriza, agenda kukulokola mu byonna. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Bayibuli etugamba mu etugamba nti ebibonobono by'abatuukirivu bingi, naye Mukama abalokola mu byonna. Ekyawandiikibwa ekyo mujja kinoonya. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama waffe yeebazibwe. Naye nga kyenzijukira, ojja kunoonya mu Zabbuli. Ebibonobono by'abatuukirivu biba bingi, naye Mukama abikola ki? Sigenda kugendayo. Abalokola mu byonna. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. So okwagala kwa Katonda. Amiina. Okola ki? Okuteeka okwagala kwo ku Katonda, nga oyagala Katonda. Mukama waffe yebazibwe. Okwagala Katonda, ogenda kuŋŋamba kati Katonda mwagale ntya? Amiina. Gwe oba oyagala bakwagala otya batya? Mukama waffe yebazibwe. Amiina, haleluya. Okwagala Katonda kwe kumukkiriza, first of all okumukkiriza n'okukkiriza Kristo Yesu okuyingira mu bulamu bwo. Amiina. Bw'omukkiriza, okwo kumwagala, Okutambulira mu makubo ge. Mukama waffe yeebazibwe. Okumanya amakubo ge, n'ofaayo makubo Mukama kiki ky'ayagala, n'osoma ekigambo kya Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. N'omanya amakubo ga Katonda, obeera mwagalwa, obeera oyagadde Katonda, oba oli omutaddeko okwagala kwo. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. N'onoonya amakubo ge. Amiina. Ojja soma Zabbuli 137. Amiina. Musa yakola ki? Mukama yamanyisa Musa amakubo ge. Amiina. Abaana ba Isirayiri bo bamanya byaki? Byamagero. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. So nti osoma Bible n'ofaayo, n'otambulira mu kkubo lya makubo ga Katonda, n'omanya Mukama biki byakyawa, biki byayagala. Amiina. Nina essaala nagitandikako dda. Mukama waffe yeebazibwe. Mwoyo Omutukuvu mwebaza, nga ŋŋamba nsaba ne ŋŋamba Mukama, nkyaya by'okyawa, njagaza by'oyagala. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Ee, Mukama omugamba n'omugamba, nkyaya by'okyawa, onjagaze by'oyagala, kubanga gwe oyinza okuba nga mu maanyi go tosobola, maanyi gaffe tetusobola. Mukama yeebazibwe. Mu maanyi gaffe tetusobola kyekyaddala kukola kwekyaya Mukama byakyawa, ate ne twagala ye byayagala. So naye Omwoyo Omutukuvu atubeera, omugamba Omwoyo Omutukuvu nomugamba, maama nkyaya byokyawa, nkyaya byo Katonda byakyawa, Mukama byokyawa binkyaye, onjagaze byoyagala. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Okola ki? Okwesiga Mukama Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Somako mu Engero 3, essuula 3, olunyiriri 5. Mukama waffe yeebazibwe. Weesige Mukama, weesige Mukama n'omutima gwo gwonna. Amiina. Teweesigamanga kukola ki? Kukutegeerako, kukutegeerako, kubanga ffe amagezi gaffe, kubuulire, tetulina kye tusobola kukola ng'Omwoyo Omutukuvu tatuliimu, nga Mukama tatuliimu. Amagezi go bukadde konna konna omulaba asobola okugavuluga. Amiina. So twesige Mukama, tusome ekigambo kye, twagale amakubo ge, kweko okumuteekako okwagala, tumunoonye, okusiibako ne weeyawulako. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. N'osiibako n'onoonya Mukama, n'omwenoonyeza ggwe ng'omuntu, n'olema kugoberera bugoberezi n'ogamba, ngoberera nze bugoberezi. Nedda mukwano, olina kugoberera Yesu, ky'ayagala ky'okola. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. So kyekyo kyekyo kyekyo, si bya group, wabula ggwe ng'omuntu. Obulokole actually bwa muntu nga muntu ssekinnoomu. Amiina. Ssekinnoomu, ggwe nga ggwe ne Yesu wo. Aya, amiina. Bw'aba Yesu yagambye kino, ng'okakasiza ddala Yesu yakigambye, ky'oba okola, tomala kubuuza gundi mpozi nkole kino. Aa, bulokole bwa ssekinnoomu. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. So kyekyo, tumuteekeko okwagala kwaffe. Yesu muteekeko okwagala, muteekeko okwagala, munoonye. Amiina. Kyayagala ky'oba okola. Mugambe, Mukama mpa okwagala okwagala kwo. Mukama waffe yeebazibwe. Leka okwagala kwo kukolebwe mu bulamu bwange. Amiina. Tumukulembeze buli kimu, buli kimu tumuganye atukulembere, kubanga ffe tetusobola kwekulembera ku lwaffe ne tutuuka gye tukola ki, gye gyayagala tutuuke. Amiina. So katukome awo mu linnya erya Yesu. Yes, lw'ekisa kya Katonda, tunoonye Mukama. Amiina. Twesiga Omwoyo Omutukuvu atuluŋŋamye, kubanga Omwoyo wa Mukama gwe baatulekera ate atugamba nti nno ebibi byonna bijja kusonyiyibwa, naye avvoola Omwoyo Omutukuvu talikola ki? Talisonyiyibwa. Omwoyo Omutukuvu okumuvvoola, n'akugamba, munnange kola kino, n'obeera ng'oyagala Okwebeerera independent, ogaze ndi independent. Mukama waffe yeebazibwe. Eh? Neweefuula nti gwe omanyi nnyo era gwe ojja kwetuusa mu ggulu. Mukwano, tolina gy'ogenda kwetuusa, amanyiyo ye Mwoyo Omutukuvu. Kati nkusabye omwekwateko, eh, mwekwateko, amiina, mwesibeeko, gamba Omwoyo Omutukuvu, maama, yingira mu mutima gwange, ee, tukole ki, tutambule ffenna, onkulembere. Ye Mukama waffe yeebazibwe. So kyekyo, togamba, a nze kimu nja kyekolera nzekka. Nedda maama, tojja sobola, oba taata. Twesibe ku Mwoyo Omutukuvu, ye maama yatuyigiriza ebyobwakatonda, yatujjukiza. Mukama waffe yeebazibwe. Ne mu kusoma Bayibuli, tumugambe atuyigiriza okusoma ekigambo kya Katonda buli kimu, buli kimu, actually buli kimu, newegiba mirimu gyo gyokola, mirimu, emirimu, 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 amiina. Oli ku mulimu, okola mirimu, nebuba bufumbo, nebuba buli kimu, buli kimu, buli kimu, mugambe, Mukama nkulembera. Amiina, haleluya. Buli kyokola mugambe, nkulembera, nuŋŋamya. Amiina. So kyekyo. Mukama yeebazibwe nnyo, abawe nnyo omukisa Yesu. Ye sooke atanalokoka, nkusaboddemu ebigambo bino. Gamba nti, ayi Yesu, kubanga okwagala okuteeka okwagala kwa Katonda oba okwagala Katonda, okwagala Katonda, olina okuba nga olokose. Mukama waffe yeebazibwe. Ebyo byonna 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 ye okulaba n'agamba, ha, Feva antaddeko okwagala kwe, Susan antaddeko okwagala kwe, amiina, Moses antaddeko okwagala kwe, Patrick antaddeko okwagala kwe. Ajja kulaba nga olokose, amiina, otandise okukola by'ayagala, amiina. Kuba bw'oba tonnalokoka, ekyaddala tosobola kukola kwagala kwa Katonda, amiina. So lokoka mukwano, mu linnya erya Yesu. Wabeerawo amaanyi amalala agakusika nga tegasobola kukusobozesa kukola ki, naye ago olwaleero gakoma mu linnya erya Yesu, amiina. Gamba nti, ayi Yesu, olunaku olwaleero nze Favor Max nkukkiriza Yesu okuwa obulamu bwange, okubeera omulokozi w'obulamu bwange. Sangula amanya gange mu kitabo ekyokufa, ogawandiike mu kitabo eky'obulamu. Olwaleero nkukkiriza Kristo Yesu okubeera omulokozi wange, era njatula nti ndokose mu linnya erya Yesu Kristo, omwana Katonda omulamu. Mukama, wooliba oyita abalonde bo, ng'onoonya abalonde bo, nange mbeera omu ku abo. Nkwebaza Yesu kubanga ondokodde. Mukama Katonda omwesigwa, omuyinza ebintu byonna, tata eggulu n'ensi, nnyimusa abantu abo bonna bonna. Mukama Kabaka w'abakabaka, nannyini ggulu n'ensi, Katonda omwesigwa, bw'olokola mukwano gwange Yesu wange, ne bw'olokodde Kabaka w'abakabaka n'eggulu n'ensi, ne bw'ogenda okulokola, Mukama Katonda omwesigwa, bonna mbayimusa mikono gyo, Mukama Katonda omwesigwa, mu linnya erya Yesu Kristo, omwana Katonda omulamu. Mukama, leka banywerere mu kigambo kyo. Mukama Kabaka w'abakabaka n'eggulu n'ensi, leka Mukama bakuteekeko okwagala kwabwe. Mukama Kabaka w'abakabaka, nannyini ggulu n'ensi, obalwanire entalo. Mukama, osonyiwe ebyonoono byabwe, Mukama, bye baabakolera ne bye beekolera. Mukama Taata n'eggulu n'ensi, obanalize ddala n'omusaayi gwe Yesu, obajize Omwoyo Omutukuvu, era obaluŋŋamye ku kkanisa entuufu, Mukama Kitange n'eggulu n'ensi, eyiyo Yesu. Mukama Kabaka w'abakabaka n'eggulu n'ensi, mwe bagenda okweyongera okuzimbibwa obwakabaka bwo Yesu, mu linnya erya Yesu Kristo, omwana Katonda omulamu, amiina. Tusabe mu linnya erya Yesu. Kitange omulungi omwesigwa, omuyinza ebintu byonna, nkuddiza ekitiibwa, nkuyimusa Mukama, nkugulumiza Kabaka w'abakabaka, nkutendereza mukwano gwange, nkwebaza ku lw'abakyala n'abaami. Mukama, nkwebaza ku lw'ekigambo kyo, Katonda omwesigwa. Nkwebaza Mukama Kabaka w'abakabaka ku lw'abaganda bange, ku lw'abaana, ku lw'abato, Mukama, ku lw'abakulu. Mukama Kabaka w'abakabaka, nkwebaza omulungi wange Yesu, nkwebaza ku lw'ekkanisa yonna omubiri gwe gyegusasaanira. Nkwebaza Mukama Kabaka w'abakabaka ku lw'ekigambo kyo, Mukama Kitange, kyotumye gye tuli, kubanga oyogera mu kigambo kyo n'ogamba nti otuma kigambo kyo, Mukama, n'okiganya kudda gy'oli nga tekikoze. Mukama Taata nannyini, ekyo kyokitumidde kukola, Kabaka w'abakabaka nannyini ggulu n'ensi, Katonda omulungi. Nzikiriza nti ekigambo kyo, Mukama Kabaka w'abakabaka, kigenda yingira mu mitima gyaffe, kimenyeemenye, Mukama Kitange, byonna byonna byonna, Mukama Taata, bibadde bituleetera, Mukama Kitange nannyini ggulu n'ensi, obutaba obutakuteekako kwagala kwaffe Mukama Kabaka wa bakabaka nannyini ensi. Kumenyeemenye Mukama Kitange, ekigambo kyo kimenyeemenye Mukama Kitange ebyo byonna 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 ebibadde emitima gyaffe bye tubadde tutaddeko okwagala Mukama Taata engulu n'ensi. Tuyinza okuba nga tubadde tutadde okwagala kwaffe ku ssente, nga tutadde okwagala kwaffe ku mamotoka Mukama, nga tutadde okwagala kwaffe ku bakazi, nga tutadde okwagala kwaffe ku baami Mukama Taata engulu n'ensi, nga tutadde okwagala kwaffe ku mayumba Mukama Kitange, ku mirimu Kitange n'engulu n'ensi. Leka ekigambo kyo kimenyeemenye Mukama Kitange Taata engulu n'ensi Mukama Taata Kabaka wa bakabaka nannyini ggulu n'ensi Mukama Taata Katonda omwesigwa, emitima gyaffe munda mukano gwange Taata nannyini ggulu n'ensi, ekigambo kyo kikyuse emitima gyaffe okukiteeka ku ggwe Yesu Kabaka wa bakabaka. Okwagala kwaffe kwonna kwonna kubeere ku ggwe Mukama, tukwesige, tusome ekigambo kyo, tukutegeere, tukumanye Mukama Kabaka wa bakabaka, tukuyaayaanire Mukama Kitange n'eggulu n'ensi. Omwoyo Omutukuvu teeka entiisa yo munda mu ffe mukwano gwange, tukukankanire ayi Mukama Katonda omwesigwa omuyinza w'ebintu byonna, tumanye erinnya lyo nti kkulu lya maanyi Mukama, tukumanye gwe yatufiirira ku musalaba Kabaka wa bakabaka, wawaayo omusaayi gwo ku lwaffe mukwano gwange Kitange nannyini ggulu n'ensi Mukama, wafuuka ekikolimo ku lwaffe mukwano gwange, kubanga Mbagalatiya Mukama Kitange Taata eggulu n'ensi oyogera n'ogamba Mukama mu kigambo kyo ti akolimiddwa Mukama Taata eggulu n'ensi oyo awanikiddwa ku musalaba Mukama Taata eggulu n'ensi, watwala ebikolimo byaffe Mukama Taata eggulu n'ensi Mukama, wafuuka ekivume Kabaka wa bakabaka, bwe wafuuka ekikolimo mukwano gwaffe Taata eggulu n'ensi, ffe tununulibwe Mukama bikolimo by'amateeka. Katonda omulungi Kabaka wa bakabaka nannyini ggulu n'ensi Mukama Kabaka wa bakabaka omuyinza w'ebintu byonna Mukama Taata, longoosa emitima gyaffe Mukama Kitange, nzija maaso go Mukama Taata eggulu n'ensi nga neenenya Mukama, tusaasire tusonyiwe mukwano gwange Kitange, we tukuggyeeko okwagala mukwano gwange Kabaka wa bakabaka, kwagala ne tukuteeka ku bintu Mukama ebiggwawo Mukama Katonda omwesigwa, we twesigamye ku magezi gaffe Mukama Taata ne twekulembera, Omwoyo Omutukuvu we tukulese mukwano gwange Taata n'eggulu n'ensi Mukama Taata, we tukwevodde mukwano gwange Omwoyo Omutukuvu tusaasire tusonyiwe mukwano gwange, tuddiremu Omwoyo Omutukuvu Mukama, osonyiwe omusajja oyo, osonyiwe omukyala oyo, osonyiwe omwana oyo Mukama, nsaasire mukwano gwange Kabaka wa bakabaka, tukuze emitima gyaffe Mukama Taata, jjamu obunnanfuusi bwonna Mukama, jjamu obubi bwonna Mukama, jjamu obuluvu bwonna Mukama Taata nkunesi, jjamu Mukama Taata okwesiga ebintu ebirala byonna mukwano gwange Taata, twesige gwe Yesu Mukama, tukwagale Mukama Taata, Kabaka wa bakabaka nannyini ggulu n'ensi, Katonda omuyinza w'ebintu byonna Mukama, tuggyeemu obukyayi Mukama Taata, tubadde tukyawa bannaffe Mukama, tubadde tubavuma Kabaka wa bakabaka, tubadde tubawulirako obubi mukwano gwange Taata, tuggyeemu byonna mukwano gwange, kubanga ebyo byonna bwe bibeera mu mitima gyaffe Mukama, tubeera tetukutaddeeko kwagala mukwano gwange, kubanga gwe Katonda oli kwagala, tetusobola kuteekako kwagala Mukama nga munda muffe mujjudde enko, nga munda muffe mujjudde obubi, nga munda muffe mulimu obukuusa. Katonda omwesiga omuyinza bintu byonna Mukama, tukuze emitima gyaffe Mukama, tukuze emmeeme zaffe Kabaka wa bakabaka, tukuze emyoyo gyaffe Katonda ow'amaanyi, tukuze emyoyo gyaffe Katonda omuyinza w'ebintu byonna Mukama Taata tutukuze Kabaka wa bakabaka nannyini ggulu n'ensi. Oyogera Mukama Taata ggulu n'ensi mu Zakaliya mukwano gwange Kabaka wa bakabaka nannyini ggulu n'ensi, n'ogamba Katonda omwesigwa ky'onootumansirako Mukama Kitange Taata ggulu n'ensi amazzi mukwano gwange Kabaka wa bakabaka, amazzi ky'ekigambo kyo Mukama Kitange, tumansireko omusaayi gwe Yesu, tutukuze munda mitima gyaffe, tukyuse Mukama Taata emitima, tuwe omutima ogugwo Mukama Kabaka wa bakabaka, tuwe endowooza eyo mukwano gwange, tusobole okuteekako okwagala Mukama Taata n'ensi, tusobole okukaabira mukwano gwange owulire, tusobole okukaabira Mukama Taata otuyitabe mukwano gwange, otuyite Mukama tuwulire Katonda omwesigwa, matu gaffe mubaddemu obubi Mukama Taata, kubanga tetubadde tukutaddeko kwagala, nga ne bw'otuyitaba Mukama tetuwulira, Kabaka wa bakabaka nga twemulugunya Taata n'ensi nga tusula tukaaba Mukama, nga tusula tusinda Mukama, nga twajjula ennaku Mukama munda mu nekungulu Taata nannyini ggulu n'ensi nkomyewo gy'oli Kabaka wa bakabaka ku lw'abasajja, Kabaka wa bakabaka ku lw'abaana, Kabaka wa bakabaka ku lw'abakazi. Katonda omulungi yamba mukwano gwange, Katonda omwesigwa lokola, Kabaka wa bakabaka lokola emitima gyaffe, tukuteekeko okwagala Mukama, tusobole Mukama Katonda omwesigwa osobole okubeera wamu naffe Mukama, obeere mu mitima gyaffe Mukama, obeere mu mmeeme zaffe Mukama, obeere mu ndowooza yaffe Katonda wa bakatonda nannyini ggulu n'ensi omuyinza w'ebintu byonna Mukama. Omwoyo Omutukuvu maama jangu otumaamire, Omwoyo Omutukuvu jangu otumaamire, maamira munda mu mitima gyaffe, maamira munda mu mmeeme zaffe, maamira munda mu birowoozo byaffe, maamira munda mu mukwano gwange taata tumaamire kabaka wa bakabaka nangunensi tumaamire mukama katonda omwesigwa omwoyo omutukuvu tuyige okwesiga omwoyo omutukuvu otukulembere omwoyo omutukuvu oteeke okwagala kwo muffe teeka okwagala kwa katonda mitima gyaffe teeka ebirowoozo ebirungi munda mutima gwaffe tuteekemu ebibala eby'omwoyo mukwano gwange kabaka wa bakabaka nangunensi tuteekemu emirembe tuteekemu obulungi tuteekemu essanyu tuteekemu ekisa tuteekemu mukama taata okugumiikiriza mukama tuteekemu obuwombeefu kabaka wa bakabaka tuwe obwesigwa mukama minda mitima gyaffe mukama tuwe mukama taata okukkiriza gwe katonda omulamu kabaka wa bakabaka tukuteekeko okwagala tumanye erinnya lyo yesu mukama nti lya muwendo kubanga mukama kitange naye ggulu ensi kabaka wa bakabaka katonda omuyinza w'ebintu byona mukama erinnya lyo lya muwendo nnyo mukwano gwange taata emizimu giri gikankana mukama taata ewali erinnya lyo kabaka wa bakabaka ne sitaani agwa ewali erinnya lyo mukama kabaka wa bakabaka tumanye erinnya lyo katonda omwesigwa mukama taata tusobole okusikira obulamu obutagwawo tusobole mukama taata eggulu okuweebwa obulokozi bwo mukwano gwange kabaka wa bakabaka tufune mukama obulamu obutagwawo katonda omwesigwa katonda omuyinza ebintu byona tuyigiriza okwagala mukama oyogera mu kigambo ky'omwoyo omutukuvu n'ogamba mukama taata eggulu n'ensi mu zabbuli n'ogamba nti tujje gy'olife abaana abato n'otuyigiriza okutya mukama mwoyo omutukuvu maama teeka entiisa ya katonda muffe tuyigiriza okutya mukama yigiriza abaana baffe okutya mukama taata nensi bakulire mu ntiisa yo mukama bakulire mu kutya katonda kubanga ogamba mu kigambo kyo nti mu kutya mukama amagezi mwe gasookera jangu mukama olokole jangu mukama oyambe jangu mukama oteeke entiisa yo muffe leka tukukankanire leka mukama kabaka wabakabaka entiisa yo ebeere muffe mukama tuleme kumanyiira mukwano gwange yesu wabula mukama buli kadde tubeere nga tuyayaana tubeere nga tukuyayaanira tubeere nga twagala nga tuyina ennyonta oraboko yeketerebo mashakatarabo yenderebo omwoyo omutukuvu jangu oteeka ennyonta mitima gyaffe teeka ennyonta mu birowoozo byaffe teeka ennyonta mukama taata tuteeka ennyonta ey'ekigambo kye ennyonta ey'okwagala kwe ennyonta ey'okuweereza ennyonta mukama ey'okunoonya mukama tubeere nga buli kadde tuyaayaana mukwano gwange tubeere nga tuyaayaana okukola obulungi bwo mukama tukyaye byokyawa mukwano gwange otwagaze byoyagala mukwano gwange omwoyo wa mukama jangu omaamire emitima gyaffe jangu omaamire mu ndowooza zaffe tuwe endowooza ya kristo yesu tuteekemu endowooza yo mukwano gwange yesu tuteekemu endowooza yo mukama tuteekemu endowooza yo kabaka wabakabaka nanyini gunesi tukwetaaga mukama tetwagala kubeera bupande bulagirira bantu gye balina kulaga nga ate tetugenda mukama ffe yesu kabaka wabakabaka twagala kugenda twagala koberera gwe omwoyo omutukuvu kubanga ogamba nti abo bonna abakulembera omwoyo wa katonda be baana ba katonda omwoyo omutukuvu tukulembera omwoyo wa mukama tujjule mu mitima gyaffe mukama tetwagala omwoyo wa mukama obeere bubeezi kungulu mukama kutukozesa bukozesa wabula twagala otuule mu mitima gyaffe munda mukwano gwange tubeere nga tukolera wamu omwoyo omutukuvu maama twagala otukulembere twagala otulungamye twagala otulungamye mukama lungamye omukazi oyo lungamye omwoyo omutukuvu lungamye omusajja oyo mukama leka tutambule ngaokuyitibwa mukama kitange bwe kuli mukama kabaka wabakabaka kuwatuyitira mukwano gwange katonda omwesigwa tusimbe mukama otunyweze kabaka wabakabaka kubanga ogamba tata egunesi nti buli kyokola kinaabeera nga kyalubeerera tusimbe mukama tukole okwagala kwo mukama tutambule ngaokuyitibwa okuwatuyitira bwe kuli mukama taata negunesi buli kyonna kyetukola tukikole mukama mu kwagala mukama kabaka mukama waffe yesu tukikole mu katonda mukama tuleme kwekolera byaffe tuleme kwenoonyeza byaffe tuleme kwegunjiza byaffe rabo yeketerebo mashakatorebo yekeyerebo yanderebo jangu olabisibwa omwoyo omutukuvu jangu weegulumize mukama jangu weegulumize katonda omwesigwa leka tuyigirize okuteekako okwagala kwaffe tuyigirize mukama okwagala mukama taata nankunisi omwoyo omutukuvu maama leka tukwagale leka tu Oh, leka tukunywegere mukwano gwaffe tunywegere nywegere emitima gyaffe nywegere emmeeme zaffe nywegera mukama taata nywegera abaana mukwano gwange emitima gyabwe emmeeme zaabwe mukama leka bakutegere bawe omwoyo omukulu bakule nga banjawulo mukama tatangunesi nga samwiri we yakula nga wanjawulo n'akulira mu maaso go raboko yeketerebo mashakatarabo yanderebo jangu mukama olabisibwa eri buli mukazi labisibwa eri buli musajja mukama taata labisibwa eri buli mwana abaana marabokoyeketerebo riboko yandekerebo yanderebo. Jangu Mukama omwoyo omutukuvu, jangu omamire omwoyo omutukuvu. Maama maamira Mukama, maamira buli mukazi, maamira buli musajja, maamira ekkanisa. Mukama tukwetaaga mbiro bino eby'oluvannyuma, mu biro bino ebibi. Mukama tukwetaaga taata nayingunesi. Wagamba ekkanisa, mukwano gwange, tugenda kuyisibwa mu muliro Mukama ey'ebiro bino eby'oluvannyuma. N'ogamba nti tugenda kuyita mu muliro, mukwano gwange kabaka wabakabaka. Otufuula omuliro, Katonda omwesigwa. Jangu otuyambe okuwangula, jangu otuyambe Mukama tata ingunensi kabaka wabakabaka. Otuyigiriza okuketta Mukama tata ingunensi, Mukama taata Katonda omulungi. Mukama ne byetukessa otuwa amaanyi Mukama agalwana n'okuwangula. Mukama tuwangule embalaasi n'abo abazeebagaddeko. Rabokoyeketerebo mashakatarabo yanderebo ribokoyeketerebo yanderebo. Ezembalaasi ez'endwadde, endwadde z'Ebola tuziwangula mu linnya erya Yesu. Tuzimenyaamenya, tuzikutula, tuzisiguukulula. Yakaraboko yeketerebo mashakata. Omwoyo omutukuvu jangu omamire. Maamira mukwano gwange, maamira kabaka wabakabaka nanyugunesi, maamira Uganda Mukama, maamira Mukama tata nanyugunesi, ebitongole ebyenjawulo. Maamira kabaka wabakabaka ku nsalo Mukama, weetooloole Africa Mukama kitange. Yaraboko yeketerebo mashakataraba yanderebo. Omwoyo omutukuvu, leka Mukama kabaka bakabaka osiisire Mukama Uganda yiyo n'okujjula kwayo. Mukama Bannayuganda babo n'okujjula kwayo, n'okujjula kwabwe kwonna. Mukama leka otukyuse, leka otufuula ab'enjawulo. Mukama kabaka wabakabaka, leka otufuula ab'enjawulo. Ogamba nti omanyi okulokola abo Mukama kitange naggulu ensi abakutya. Jangu otulokole mukwano gwange, jangu otwawule kabaka wabakabaka nanyini gunesi Mukama taata. Rabako yeketerebo yanderebo. Ogamba nti banaayawula Mukama kitange ababatya Katonda, abanoonya Mukama kitange n'abatamunoonya. Jangu Mukama otukolemu omulimu gwo Yesu. Jangu Mukama otuyambe, okola abantu bo bakyuke Mukama taata, kubanga mbiro bino Mukama taata omubi sitaani ali ku sipiidi, kubanga akadde ayina katono. Mukwano gwange Yesu, jangu otuyambe. Yesu jangu otuyambe. Yamba, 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 yamba ekkanisa, yamba abaana Mukama taata mulembe guno. Mukama kitange omubi, Mukama jangu oyambe, jangu olokole Mukama taata nagunesi kabaka wabakabaka. Ogamba nti olisasira oyo gw'onoosaasira. Jangu osaasire, jangu oyambe Mukama. Totuleka, toleka baana, toleka bawere, toleka bato, toleka bakadde, toleka bavubuka. Mukama jangu omwoyo omutukuvu, guno omulembe gw'omwoyo omutukuvu, totuleka. Omwoyo omutukuvu mukwano gwange, tukwatirwa ekisa. Tukunyiiza, tukunakuwaza, naye jangu. Tukwesittaza, naye jangu. Jangu otuyambe, jangu otugyemu empitambi zonna. Gogola emitima gyaffe Mukama, fulumya buli kyotasimba Mukama kitange muffe, kubanga ogamba mu kigambo kyo nti buli kisimbe kitaffe ow'omuggulu kyatasimba kirisimbulwa. Sigukulula buli mirimu gy'omulabe sitaani gyonna, ogyonoonera eddala mu linnya eri Yesu Kristo omwana kutamu, kubanga ogamba nti otobonebwa abalimba Mukama nolwalusa abalogo. Kyusa abamagezi okudda ennyuma Mukama, n'osiwaza amagezi gaabwe. Leka obubonero bw'omulimba sitaani oyo ne beejenti be n'emyoyo gye gyonna gyonna. Mukama tatagunesi kabaka wabakabaka, Katonda ow'amaanyi, jangu olabisibwe, jangu okola ebikulu Mukama tatagunesi. Mukama egyo emyoyo gyonna gyonna egy'endwadde, endwadde z'Ebola, endwadde kawumpuli, yena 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 muyiwako omusaayi gw'ensu, muzikiriza n'endagaano y'omusaayi gw'ensu. Buli maanyi gonna gonna agava emagombe nga nywesa omusaayi gw'ensu, nga tematema, nga afaafaganya mu linnya Yesu Kristo omwana. Buli nkwe z'omulabe sitaani ne pulaani ze zonna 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 tuzimenyaamenya, tuzifaafaaganya, tuzisaanyawo n'omuliro gw'omwoyo omutukuvu. Yesu nkukowoola, jangu omaamire, maamire ensi zino Mukama mwe tuwangaalira. Mukama kabaka wabakabaka, tuteekeko obukuumi bwo, tuteekeko entiisa yo Mukama tatagunesi kabaka wabakabaka. Tuzisabira emirembe Mukama, kubanga ogamba tusabire ensi mwe tubeera Mukama taata emirembe, kabaka wabakabaka, kubanga kitange tatagunesi Mukama kabaka wabakabaka, kubanga wezibeera mirembe Mukama tatagunesi, naffe tuli tubeera mirembe. Mukama Katonda omwesigwa, jangu olabisibwe kabaka wabakabaka. Yesu labisibwa, Katonda omukulu labisibwa, Katonda omwesigwa, jangu osimba amaanyi go Mukama kabaka wabakabaka nayingunesi, omuyinzayo ebintu byonna. Mukama tatagunesi, gw'omuwanguzi Mukama kabaka wabakabaka nanyinigunesi, kubanga mukwano gwange oli mukulu. Kubanga Mukama waweebwa ekitiibwa, Mukama waweebwa obuyinza, mukwano gwange, okugenda ng'owangula era owangule. Jangu otuwanguze Mukama, twesibye ku ggwe Yesu, tuli ku ggwe Yesu, mukwano gwange, Kabaka wa bakabaka, tukunywezeza mukwano gwange taata, tetugenda kuddirira mu linnya erya Yesu. Omwoyo Omutukuvu, jangu otwongere maaso, jangu otuyambe mukwano gwange, tusibe olukoba mukwano gwange, tunywere mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Webale Yesu, webale Mukama Katonange. Teeka okwagala okwagala munda mu mitima gyaffe, tukuteekeko okwagala Yesu, tukumanye, tutambulire mu makubo go Mukama, mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda. Tukwesige, tukwesigameko, tubaze ebibala eby'omwoyo, tutambule ng'okwagala ko bwe kuli mu linnya erya Yesu. Omwoyo Omutukuvu, tukubuuzenga Mukama, otuluŋŋamyenga Mukama Tata n'ensi, Kabaka w'abakabaka. Tukunoonye mu mazima ne mwoyo, tukusinze mu mazima ne mwoyo, kubanga ogamba nti ebiro byejja bye bino Mukama, bwe tunaakunoonyanga, bwe tunaakusinzanga mazima ne mwoyo. Mukwano gwange, bye bino ebiro, leka tukusinze mazima ne mwoyo mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Esabye nga mpita, amiina. Mponga buli mukazi na buli musajja yenna mu ndagaano y'omusaayi gwa Yesu, abaana abato, abawere, abakyala abafukamidde okuzaala. Ayi Omwoyo wa Mukama, gwe yamamira abakazi Abebbulaniya n'obazaza bulungi, leka obasinkane, obasomose, obataase, obawanguze olutalo olwo Mukama, baveeyo nga bawanguze n'okukirawo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, amiina. Abaana bonna mbawonga mu ndagaano y'omusaayi gwe Yesu, bakweka wansi w'endagaano y'omusaayi gwe Yesu. Mukama Tata n'ensi, abakazi n'abasajja, enguudo, Mukama Taata, buli wamu, Omwoyo Omutukuvu maamira. Mukama Kitange, tambula eziyita waggulu, eziyita ku mazzi, zonna nziwonga mu ndagaano omusaayi gwe Yesu. Nsazaamu omwoyo gwa accident, buli maanyi gonna amabi nga faafaaganya mu linnya lya Yesu Kristo omwana kutomera, nga zikiriza n'omusaayi gwa Yesu, amiina. Kanisa yonna Mukama ngiwonga mu ndagaano omusaayi gwe Yesu, omubiri gwe gye gusaasaanira. Mukama Kabaka wabakabaka, leka ekitiibwa kyo kirabisibwa. Batalina mirimu, leka bafune emirimu. Mukama Tata n'ensi, Kabaka wabakabaka, Omwoyo Omutukuvu, kwata ku buli mutima gwa buli muntu yenna. Mukama Taata, akyuka dde gy'oli Yesu, Kabaka wabakabaka, nanyini gunensi, mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda. Kubanga ogamba mu kigambo kyo nti tosanyukira kufa kwa mwonoonyi, naye oyagala abantu bonna okukyuka badde gy'oli, mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda, balokoke, amiina. Omwoyo Omutukuvu tuluŋŋamye, amiina. Tukweke wansi w'endagaano omusaayi gwa Yesu. Emyoyo gyonna gyonna egibadde gitulemesa gyonna ngizikiriza n'endagaano omusaayi gwa Yesu. Emyoyo gyonna egya backfire ngizifaafaganya mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, amiina. Webale Yesu, webale Mukama Katonda nge, webale Omwoyo Omutukuvu. Mbaagala nnyo mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo, okwagala kwaye Katonda, okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe n'emirembe, amiina. Likinga, subscribinga, sharinga, commentinga. Mukama akuwe nnyo omukisa, amiina. Weyongere ng'onoonya Mukama, kwagala kwa Katonda, okwagala kwokuteeke ku Mukama, amiina. Oyagale abantu, yes, ekyo ako nako kabonero okubanga okwagala kwokwatadde Katonda, amiina. Tokyawa muganda, tokyawa muntu yenna. Tulina omulabe ye Sitaani n'emizimu gye, egyo gye tulumba, gye tuyiwako omuliro. Yesu yeebazibwe, amiina. Sonyiwa, amiina. Kusonyiwa nakwo kubeera kuteeka kwagala Katonda, kubanga ye Katonda asonyiwa. Agamba bw'oyimiriranga okusaba, osonyiwe nga bw'obeera oyina ensonga ku muntu, amiina. Ne Kitaffe ali mu ggulu anaatusonyiwa. Naga nti naye bw'otoosonyiwe, ne Kitaffe ali mu ggulu tajja kusonyiwa. Mukama waffe yeebazibwe, amiina. Haleluya. Yesu atusonyiwa, amiina. Naffe tusonyiwe, amiina. Tubasabire bulungi, kubanga omulabe yabeera abakola ki, abakozesezza. Kati tudde ku Sitaani oyo tumukube, amiina. Ye Sitaani gwe tuyiwako omuliro, gwe tukuba. Haleluya. Abantu bannaffe tubasabira busabizi, amiina, ne tubasaasira. Yesu abawe nnyo omukisa. Bye bye.